Hoy voy con Sangula Música. Abanga amaziga tegeta agakubira ngarubirizo kamukubezi were 10 gatusangura amaziga agatara njagala kutikula ngo mchalo mo muyinga bayindi bogerira mu nyimba kitu yagamba kola ki tikula ntikule tikula mukuru kati nsaba abana banga bo bulenzi bomuna bo bwafutani kirendo uza karisma mola mukuru wanga agalamide mu nyendo baba mchibise makula mwana oyo tumulina kuobuyinza bino byakoze ku lulwo nga mwannyinaffe temujja kwecyusa tugende na kino bwatu mukiibwe yabuuza kyekyoŋŋambi kyekyo mazima ddala ŋŋende n'ekyo nti ye nga yasirika tugende na kino temujja kwecyusa bwe kiri saala mpeerako n'amakulu oye mwana ttu gwetwabuliramu ddala erima linnya lya Namakula Lema nsaba tumukubireko mu ngalo ate nsaba Mukama akugumye lingu weebale kwagala mwana wamu ennyuku ate tukuwa nina bibe bazaala era okuba manyi gye tugyenvudde waffe mwebale kwagala mwana temukuwa temusindika omwana mufumbo nemuwoza nga abamusindika e Japani nti gyali yakuba kiyo nedda omwana bamulambula omwana bamuwuliriza naye temulinyirira nnyo ate mwana naye bamulambula bibiri byanjawulo ebyo senga ajja ku mmandi ku lwokubiri ku lwokusatu ku lwomukaaga nanga obone ku sandezi ye senga Namakula senga Namu kati weewe sikakolera okakoze okukola bino naawe byola basala byayogedde tolina mu mutima kiga nti tulye ebintu bino tutandike taata munnange ebintu tugu Namakula yandiganya ate ebintu bya Namakula kati nga nzira kunajuma nga mbonyabonya oyo nga nabatanze Namakula boogeddekyo kaakati mpeere omwana omuwala n'omuzindaalo oweekitiibwa Nabbi Muhammad tusomedde sembere abana b'obulenzi bona mutandika omulimu mutandika omulimu onaonanaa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